ba kandi sabe simbye omba wadde mimuchi mu government yangi wali muganda wangali mu bya entertainment ojja mtunda ministry special kubanga Uganda gina kuba nungi nge nyuma nyo akasente tufuna kali waguru obulambu teredde nyo tulina okudigidamu kati kulo okudigidamu muganda wangu yali mu byo okudigida yenge namukola ministry entertainment abega yakola chi yagitwala maso semuvola musamu ekiti omusajja mulungi musajja akoledde gwanga Uganda musajja yewaddeyo okulaba nti alagaba na Uganda nti waliwo ebisobye wabwo kitegeera yensonga lwaki nandi agadde amanya gatadde mu kaluka neno abeerenga agafunamu nti afuna omukisa okuga implementinga nti wagambye ekityo kyali bali kibeera bwekiti bwabeeranga weddo ekifo mu gavumenti yange abasa oku implementinga kyakola ki kyabadde alwanirira bajeno abasatu abali mu kaluka neno njagala obbawo emirimu era emirimu ejaga bateeka mu mirimu egya defense bakume eggwanga lyaffe omu ajja kubeera gundi ani chief ajja kubeera chief omulala abeere deputy omulala abeere nga ye consultant bobeera ngaolina bukugu ya busumba nga mpu ya mulimu abasumba abamu besimanyi wabebaani aba basumba njaba wa emirimu muki mu ethics and integrity n'ebitongole ebikwasaganya ki okulyowa emyoyo gy'abantu n'okulanga Uganda ebeera n'abantu abasobola okukola ki abakwasisa empisa era mbasaba nnyo muleme kuzimba mitima nga tuzze kolola okulayira bakandidesi bannanga abeesimbyewo abavuganya ku ntebe wa president gyengenda okubanga ntwala maaso mujye mu njoze yoze ate mba muzo kunjoza yoza temera byogena ne baluwa zamwe ezibawe emirimu kubanga mbawadde emirimu government yange tugenda bwantu wayamu nomukwabo abesimbyewo okutwala entebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino Uganda era nga simulala ye mwami Mayambala abasinga mumulabye era musobudde okubanga muwulira ku birowoozo bye naffe tulina ye onaku olwaleero twongere okumanya lwaki yesowoddeyo kubanga yesimbawo nga omukulembeze w'eggwanga sebo njagala kusaba abannayuganda aba batulaba obabuzeeko nate tulyoke tugende mu maaso bannayuganda mbalamusizza nnyo era nga amanya agange nze president Mayambala Willy Nganza president wa Uganda addako. Nchimanyi, nti bana Uganda waliwo kati abakulaba omulundi ogusooka. Nandi agadde okumanya osoko babulire. Bwe tuogera ku Mayambala president addako, yani okutwaliza wamu. President Mayambala mutabani wa RO00580 Sergeant Sempala Johnson. President Mayambala yazalwa mu 1987 nyinaku z'omwezi 12 omwezi ogwokusatu. Eranga olwaliro mpeza emyaka 33. Natandika okusoma kwange mu somero erimu mu kalama tendo Kimega, era somero litwanga Kimega Church of Uganda mwaka 94. Nesoma ekibiina kya P1 mu 95 negata ku somero erya Masindi Army Boarding Primary School. Nesoma emyaka 6 kuva mu kyokubiri mpaka mu kyomusanvu. Kina mali za mungu mbili. Wenavao, President Mayambala nagenda mu Nakasongola Army Secondary School. Nensoma senior esoka mpaka kuyokuna. Kupa mungu mbili, mpaka mwaka mungu mbili mwena. Wenegatija ku somero area Lubiri Secondary School. Jina kwa ya senior yokutan, neyo mkaga, mungu mbili mweta, mungu mbili mkaga. Nenvao, nengena msatende kero owa Chambogo University. Nenkola degree ya Bachelor of Science ni majoringa mu physics, Bachelor of Science Technology ni majoringa mu physics era na tikira matikira agomwenda agachambogo university. Yes sir. Wewa oli bwawulira nti RO ekijja mu bwongo mwana wa mulwanyi era banji bayinza okubuuza ne bagamba nti lwaki omwana wa mulwanyi Yesu woddeyo okwesimba kusaba lwanyi oli ayinza okyogera bwatyo kicho yinza okumuddamu. Ekigambo ekyo ky'omwana w'omulwanyi okwesimba ku ssaabalwanyi kigambo kya nkizo nnyo manyi nti buli ateekateeka obugagga bwe ng'abukola yandyagadde nnyo omwana we yaba amusikira kano ekiri obvious nnyo nti Gen. Museveni yandyagadde Engineer Mayambala Willy yaba amusikira kati mu nsonga eyo kekana kaseera era nze muntu omutuufu okulanga ntwala mu maaso ddamula y'eggwanga Uganda nga myezi mukago okuva kati bannaye mbaniriza okujja tulayire kololo nga ndi mukulembeze wa Uganda omupya. Lwaki Sabalwanyi yandyagadde okubanga omwana w'omulwanyi amusikira? Ensonga enkulu gye mmanyi eri nti Sabalwanyi akimanyi bulungi nti Uganda si bwakabaka katasuubira kubeera nti mutabani we yagy'omusikira. Era nzikiriza akimanyi bulungi nnyo nti amaanyi ge gayinza okuba nga yateeka mu directorate ezitakyaliwo eza formal education
teyandi yagadde ndowooza kubeera nga gafa toge era manyine gyali eyo mutima muli wakata yagala kyogera olw'endowooza ez'ebyobufuzi musanyufu agamba bwe kiba nti President Mayambala Willy gwengenda okulekera entebe era kiri weewaawo bagana bannange be nasuubiza mu lutalo nti tujafuga tugabana obukulembeze kati abaana bwe babeera nga bazze kitegeeza nti damula agenda jita nga musanyufu yeah. Okay. Bwoyogera bwotyo oli ayinza okubuuza n'agamba nti Ssaabalwanyi takoze bulungi y'ensonga lwaki Mwami Mayambala yeesowoddeyo omwana w'omulwanyi oba engeri gye kiri nti wenyimirira okulaba ebintu abalala bayinza okwasa we bayimiridde sijja kuwa kuddamu kugamba nti Ssaabalwanyi takoze bulungi oba akoze bulungi President Mayambala Willy avuddeyo okukiikirira omuntu owa bulijjo kubanga ye muntu wa bulijjo era ensonga ze ziri ku ebyo ebitulugunya omuntu wa bulijjo. Engineer Mayambala Willy agamba nti yandiyagadde okubeera nga mbuusa Uganda okujja mu mawanga amankuseere okugisa mu mawanga ga naggwedda era nga nkiikirira okwegomba oba ebyetaago byabo abantu abayitibwa aba bulijjo oba abantu aba wansi. Nkiikirira oyo omuntu agenda mu ddwaliro namugamba nti eriyo ddagala kyokka ng'ate ne waitibwa emyezi mukaaga eddagala eryokyawa mu bitongole bya gavumenti ebikola ku madagala nibyokyebwa nti byayonoonese oba teryatuuse ku bantu. Nkiikirira oyo omuntu akola mu katale nga alina okusasulira kaabuyonjo kyokka kaabuyonjo eyo bwe flashinga egenda ku sisitimu ya gavumenti eya National Sewage Corporation gye tumanyi obulungi nti buli munnayuganda agiweera omusolo. Nkiikirira oyo munnayuganda akeera ku makya n'afuluma mu maka ge ng'aguze sukaali ng'aguze ebintu eby'enjawulo aguze buli kimu kyonna kisobola okuvaako omusolo naye n'amaliriza nga ayina okutambula nga agwa mu binnya ebiri mu nguudo ng'amazzi gakozeemu ennyanja zasobola n'okulundiramu ebyennyanja. Mayambala Willy nkiikirira oyo omukyala agenda okuzaala mu ddwaliro lya gavumenti nga leba waterimu katanda kazaalirwako wazira ng'ate n'ebbaati erya waadi gyagenda ozaaliramu mulimu ebitulowooza nga lya ttooyi. Mayambala Willy nkiikirira oyo omusawo ayagala okubeera nga aweereza eggwanga kwa yasoma busawo era ayagala nnyo okutaasa obulamu naye nga ne waasula tewali era nkiikirira oyo munnamagye amaze emyaka 30 ng'ali mu magye wazira nga tayongezwa nkoranka tumuyita muzeeyi lwa myaka naye teriyo yadde jjinja era nkiikirira oyo owa poliisi afuna emitwalo gye 40 ayina abaana 3 tewali somero lya poliisi nalimu lya mwana wa poliisi wayinza kusomera talina masanyalaze basula 3 mu nnyumba siweji bwevulula yavululira ku lubalaza abaana be bakolaki mwe bazannyira nkiikirira wa poliisi oyo. Mayambala Willy nkiikirira abaana abavubuka abo abasomye n'abatasomye naye nga balina kye basobodde okubanga bayiga naye wabula ne beesanga tebalina mirimu era Mayambala Willy nkiikirira buli kibiina oba buli mutendera gwonna ogw'abannayuganda naye nga bwe tumanyidde watuyita bannayuganda abantu aba wansi nze abantu abawansi be nkiikirira abawaggulu sibamanyi nnyo kubanga obulamu bwange tebubabaddeemu naye nza okukiikirira abo abantu abayitibwa aba wansi nga mwotadde omulimi oyo alima ne bamugamba nti ensawo y'entula egula 15 nga nakasukirwako tekali mu 10. Munnayuganda yandiyagadde okumanya buli lw'oyogera yes. Ogamba nze pulezidenti addako yes. Agenda okubanga alayira lwaki yes, osuubira nti gwe agenda okubanga oddako kyankizo ki ky'olina okusinga ku banno be weesimbye nabo? President Mayambala Willy omuntu yaita comparative advantage mu luzungu gye nina ku bantu bonna benvuganya nabo mu kalulu esooka bali abakulu ndi muto ku bo kitegeeza nti China future mu maaso okiwulira nkugambye abakulu ndi muto ku bo abakulu ndi muto kuki ku bo ngatta ensi zonna mpangalidde mu nsi ez'abantu ba civilian betugamba nti abo be bantu abatali mu bintu ebya forces oba ebyamagye oba ebyobuweereza mu bakwata mundu ate ne mane mpanga lya mu nsi ez'abantu bamukwata mundu kyovola nti olwaliro nja kugamba nti munayuganda nkusuubiza sigenda kujja kusaba kalulu ku kyalo kyo ngwetetya gas bankwetetya amasasi oba nkwetetya abantu bw'okubaako abafa oba omulimu gw'okwonooneka kubanga mayamba yinza okukola ki okusaba kalulu ako kuba bano abantu manyi engeri gye bakola ki gye babakwatamu oba okitegeera ekyo eyo ne comparative ki advantage kiba kiri ku Mayambala Willy kiri nti Mayambala Willy muntu owa bulijjo agenda okukiikirira ensonga z'abantu aba bulijjo nze mmanyi ensonga eziruma bannayuganda ekyo kimpaki
chimpa amanyi oba enkizo okuva okuva kubalala sija gamante bamanyi siri mwogezi wawe bana jo jababu zo abamanyi nenze mbuli amuna Uganda ntinze manyi nsonge kuluma era jengenda okola chi jengenda okola ko lwachi sigalanga gamante ze president wa Uganda addako nola banga nchigumiza era nga chikola chi nchikatiriza bana Uganda abantu bevuganya nabo 11 wali mukaluka neno bavuganya kaluka neno bavuganya kuntebe yobukulemezo bwegwanga bonna Naye Mayambala Willy tavuganya bantu 10 bali abalala. Mayambala Willy avuganya omuntu ogwo omukalukano. Era ze mukalukano eno manyimu omuntu omwakalimu. Abasigadde simanyi oba baliwa. Manyimu jeno Museveni. Gwe mvuganya inachi damula. Olisa be kumpira. Bobera mukapira toyiza kuba ndobo bamitani lifali. Otoyiza kuba ndobo babita bani balaini zimani. Okiregera. Endobo yagaji kuba inachi mopira. Kati nze mvuganya omuntu omujeno Museveni mukalukano eno kubanga yaine ntebe jenkola chi njenjagala. Wachibula mganda wange kaloko mvuganya jeno Museveni yeka bali abala nandi badenga mbandi wadondo nganti yingo boto lwachi tobati demu okitegera sibatete bena chenjagala era sibavuganya nze sivuganya walo hona lebomu gwa ngamba nti yesimbawo oyi simuvuganya mpuli akwa lwo mpasta ne simuvuganya mpuli muri muno omuchalo ne sikola chi simuvuganya nze mvuganya jeno Museveni kwanga yena chenkola chi chenjagala ya ine ntebe chenjagala kali jeno Museveni mganda nkugamba gwigwe mvuganya mukaloka neno era nga ngira kola chi kukusoza entebe Amanyaga nze president Mayambala Willy yanekiranye katweno mukisaguno nkusaba akalulu jeno Museveni saba akaluluko owagire Mayambala Willy kwangenda kuwa omulimu government yange kale yokola chi echo echo katugezo chivako abantu bananga babali mukaluka neno buli omwaina akaluluke chi kamu Mayambala nina kamu jeno Museveni kamu nabala baina chi kamu kakati bulobo wangu za kuvawa buva mbantu ababulijjo abalinga gwe abalinga nze abalinga muganda wangoli okiwulire echo kakati akalu akawangula sikange sikako sikoli wabula obulu wa fenga bwegasse bwe buleto kola chi okuleto obuwanguzi kaje masaba na Uganda tuogere dobozi rumu myaka 5 emyaka 3.5 tuongedde amalobozi ago kumumula ngatugamba muntu watu alonze gulu watu alonze watu alondera bubyo kitegerejo tulebe kogera bigambe ebyo kunako luli kwata kubo furuma munjuyo genda olonde londa president Mayambala Willy akabonero kensuwa amazima kakasa bwentu bono malo kuno naga president wa Uganda addako tewali agenda kugana kunangira omulamuzi byabakama nja kugamba nti mwesiga ng'omulamuzi kubanga teri mulamuzi teri muntu atuka ku kifo kya bulamuzi ekyo nga wa matankani okitegeera mwesiga nti agenda kulangirira president Mayambala Willy nga mukulembeze wa Uganda akola ki addako n'olwensonga onagana bagamba bwentiti mwe temuteeka na ku pressure nenenenena sula akaluko kawe Mayambala bano abatogatoga akalulu abona bafunidde akakodyo kangu nnyo ddala era sagala nyumba era ngambe banaye banji batusubiza plan B nedda Mayambala Willy tayina plan B jagenda kubale kyabaganti banaye plan B simanyi ya tsunami simanyi ya bichi nedda nze naguza fayiro yange enene nnyo obulungi bweti nengiteleke wakeyo custom malo kulonda president Mayambala Willy president wamwe addako nenda jua omukulembeze gwanga aliko sawa zineno atakempa pulaze agenda lope mu koti ntakachiko kwenda kakoze echi kamo byakalulu simu maze Chirunji ingineya mpulide bulunje nsonga zoyogedde era mu kwogera ko olingo gamba nti dala waliwo kinene ekibulamu okukola bwe tuba tuwogera ku kigambo ky'ebyenguudo bwe tuba tuwogera ku kigambo ky'ebyobulamu n'ebirala byonna byoyogeddeko okutwaliza wamu muno Uganda yandiyagadde okubuuza yes, nti nga ingineya Mayambala Willy yes, ebyo byoyogedde yes, ogenda kubanga obikola otya kubanga ebiseera bingi yes, okubyogera kunti ngenda bikola kyangu nnyo yes, naye okubitekesa mu nkola wakati aliko otwogera emyaka 3.5 ngali mbukulembeze yes, naye gwe banenya nti biremye gwe Mayambala Willy ogenda kubanga obitekesa otya mu nkola era bikole ekyenjawulo ku president Mayambala Willy kiri nti yengeri gyali muntu wa bulijjo atunuleza ensonga zikola ki ezinyigiriza abantu aba bulijjo okusokera danga njagala okukyusa Uganda okugiza mu mawanga ganagwa danga njia mawanga amangu serenga bwe tuyitibwa kyokusoka da kyengendo sokera kukula nti ensimbi yaffe njongeza omuwendo nga nobera n'omutwalo osobola okugula ke ekibanja n'owasako n'omukyala katumugana nga okyali mu wululu lwa bintu bwe bityo ensajjo sokulaba siri mu wululu ewe waawo n'omukyala n'aba akati bannaffe bangi bali eyo ate n'okuzaala yekwasa chimba naye bwe nazala n'abalisaki n'abalabiriza ki naye sinti apa nebayongeddeko omuwendo amazima gali nti
abantu ajja kusobola okukola ki okubeera nga beeyagalya mu bulamu bw'ensi yaabwe nga tabalina mu kwemulugunya oba nakola ki kaakati ensimbi eno ogyongerako otya omuwendo kubanga byebibuuzo ebyo bannayuganda bye baagala okumanya nti ensimbi kale enaabuuse ne bw'eba enaabuuse Engineer Mayambala Willy agenda kugyongerako atya omuwendo abamanyi ebyensimbi bwe zikola bw'oba ng'ofulumya bingi kitegeeza nti oyingiza nnyingi ate bw'oba ofulumya bitono kitegeeza nti oyingiza ntono kati kitwale oba olina faamu ng'ofulumya amata mangi kya sente ziyingira okuva amata ziba ki nnyingi ate bw'obeera ng'olina ente ntono n'ofulumya obuta butono n'esente ziyingira zibeera ki zibeera ntono kati ensimbi z'eggwanga zo zikola zitya buli eggwanga libeera nga lisobola okubaako n'ebirifulumya nga biva mu ddyo nga bigenda mu mawanga ag'ebweru nga bimaze n'okwongerwako omutindo eggwanga lijja kuba liyingiza ssente ez'amawanga gali amalala ki nnyingi bulijjo okoma okuyingiza ssente z'amawanga amalala mu nsi yo kitegeeza nti ssente yo etandika okulinnya ki omuwendo naye ate gy'okoma okubeera nga ssente z'amawanga amalala teziyingira nnyo mu nsi yo wabula ggwe owaalirira kubeera nga osindika ensimbi yo mu mawanga gali amalala ssente yo eyongera okukola ki eyongera okunaabuuka kati mu ngeri eyo ntunulidde eby'obugagga eby'omutaka okusookera ddala kubanga byo bigezeseddwa tulabye nti amawanga nga Libya gakulaakulana gasinziira ku mafuta Buwarabu etwala n'abaana baffe mu buddu lwakubanga erina obufuta nene weewunye nti obufuta bwebalina buki butono kyokka kati wano e Uganda mafuta tulina mangi nnyo nno ddala nga bw'okiwulira kinonoonoozebwa n'okunoonoozebwa nti ennyanja ez'amafuta esimbuka wano mu Uganda eri mu Afrika mwonna gwe bulwa amafuta mu Afrika ng'ennyanja yekola ki esimbuka wano mu Uganda kakitegeeza twatandisa ogasima tujja kuba tubeeranga tuyingiza ensimbi engwira abo tuyingiza ensimbi engwira abaana baffe bajja kufuna emirimu era ensimbi engwira ejja kulinyisa amaanyi gaki g'ensimbi yaffe era so tugenda kwongeza mu government yo export zigenda kubanga zeyongera ku export substitution kyogezaako gamba nti bigenda kweyongera bitwale y'ensonga eyo moderator era buli tweyongeza okubanga twala ebintu ebweru ebingi nze nga president Mayambala Willy sigenda kukizigana na nsonga egamba nti waliwo ekivaano mu Uganda bwe guba muti teri muti kuva Uganda fulumya emmeeza fulumya kitanda fulumya kabada fulumya ebibajje ebyenjawulo omanye nti omuti omulamba bwengezaamu kati ngeye waffe mu kimegga gy'embeera omuti ogw'omusizi ogukuza obulungi gwensobola okukwata bwenti bakuwa ssente nnyingi bayinza okuwaamu emitwalo nga 10-18 kyokka akabajje akatono bwekata kenkana ng'omukono gwange osooka gula emitwalo 3 oba okiraba kati nandigambye nti njagala twongereko omutindo ku bintu byaffe wano eno ensimbi yaffe ejja kuba esobola okulinnya tuba tuyingiza kingi okusinga kye tuba tukola ki tuyingiza ate mu mbeera y'okweyongera omutindo abaana baffe bafuna emirimu kati kitegeeza ki nti amakolero gajja kuba nga gazimbibwa abaana baffe bafuna emirimu ensimbi tubeere nga tuyingiza ensimbi engwira ewera era mu myaka gyange etaano egisooka nkakasa bannayuganda nti tugenda kusobola okubeera nga ensimbi yaffe ebeera nga yevuganyizibwa wabula sinsi bya Uganda kubanga ekyakola ki evuganya ensimbi z'amawanga amalala kubanga ebyetaagisa byonna tukola ki tubirina waneeno bwekityo ssebo weewaawo atobe omulungi ndowooza owulira tukyali ne Engineer Mayambala Willy eyeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga 2021 okusobola okulaba nga atwala obukulembeze obwo so tuwayamu naye okutubuulira biki ebyo ddala bannayuganda bye baba basinziirako kubanga bamwesiga okumuwagira oba n'okumutuusa mu ntebe eyo gy'aluubirirwa okubanga akola Engineer Mayambala mu kwogerako mpulidde nga ddala okyali muvubuka okutwaliza wamu ekizibu ekimu mu ggwanga lino Uganda nsonga y'abavubuka era nga ekizibu ddala kigambo kya bbula lya mirimu mu ggwanga simanyi mo manifesto yo wakwa sinajira wako simanyi oboli na manifesto watori na manifesto na ye mo manifesto yo dala abavubuka bagenda kufibwa ako batya President Mayambala Willy ngamba bwenti abavubuka mule mchifo cha mwanjo nyo kubanga nchitegera konti ya bitundu nsamu bisatu kubuli chikumi ya na Uganda bikola abavubuka abali wansi miaka makumi ya satu kati mu nsonga eyo ngenda sokera dada lokulaba nti tekawo emikisa ejokuwa nti abavubuka bafuna obukugu obereko nekyomanyi okukola tuyina ensonga eyo gamba nti okusoma kuno omuzungu abyawulamu ebi n'agamba olwokayita informo ne fomo nga akamu ku byo kategeeza okusoma okw'olubaawo akane kategeeza okusoma okw'okukwatako kati mu ngeri eyo abatasobola kusoma okw'olubaawo mujja kusoma okw'okukwatako bw'oba okusoma okw'okukwatako naawe
okuguka oba kumpi kyenkanyo noli yasoma okwaki okwolubaawo yes sebo kakati nze nga President Mayambala Willy ndi wano okwogera ku nsonga ezo zinasa okukyusa Uganda seera siri wano kugerageranya manifesto yange oba nkola zange nazaabalala emyaka 3 obaddewo nkyukakyuka era makasoma na Uganda kikyali kyekimu kati mu nsonga eyo tumaze funa obukugu tugenda kutandika okukola buli amanyi nti yafuna license eyakolero okuzimba ekolero abe mukozesa makolero ago nga stowa Uganda si kasasiro yakusuulamu buli kakikya netwatuleetera obusenyanga akasenya kakola lunaku lumu ne kavaamu obunyo bwonna ne bugwa wali eri ebyo si byagala tulina wanene amafuta tugenda kusima tugenda tufuna plastic kitegeeza tusenya okukola ki okolebwa wanene Uganda abaana ffe ne bafuna ki ne babeera nga balina emirimu kwamanyi nti okufulumya obusenya okufulumya ekintu kyonna kyonna ky'ogenda okuba ng'ofulumya weetaaga abakozi nannyini kampuni si gogenda ogikolamu weka weetaaga abakozi abatali wansi wa 10 abatali wansi wa 5 kakitegeeza nti emirimu gyakuba gikoze eki gize kati waliwo bana abayize naga nti zinayiga okola engatto oba njize okusiba enviiri oba njize okola ki nyina batirawo kye bayita grants grants ejja kubeera nga nsimbi etali kusinziira ku muntu alina kyapa oba etali kusinziira ku ani jajjawo ani sengawo era omanyani kasitobeera muna Uganda ate ngaoli mu myaka egyo egyetaaga okubeera nga ki giyambibwamu okw'omu kasimbi okutandika okubeera nga gyekozesa grants ejja kubeerawo bannayuganda benga basobola okufuna nga akasente okuva mu gavumenti babeere nga batandika okwekulaakulanya bazimbe bizinensi zaabwe munayuganda asobole okubeera obulungi kubanga bwe tuba tukola kitegeeza nti tusobola okola ki okuyingiza kati naifwe bayita ebya deputy nti buli kifo ky'olaba ekiriko omuntu omukulu tugambe director twagala assistant we abeere nga muvubuka mungeri omuvubuka ajja kuba akola ki afuna emirimu okwongeza ku grants n'okola nti amakolo gaffe gatandika okufulumya ebintu byegafulumya okola nti abantu baffe bafuna emirimu naye ngattako n'ekyokubeera nti ntaddewo ekifo eky'omuvubuka omuvubuka ono ngenda kwongera okumuzaamu amaanyi nga mugamba nti tulina omulimu omupya omulimu gunene ogubaddewo emyaka gyonna naye tuyinza okuba twagula banga abavubuka nga bwofunamu amaanyi ogamba ngenda ddi e Kampala nange ntandika okubeera nga oba nsika ekigi ntandika okubeera nga nsula mu matalo nsula mu masanyalaze kakati omuvubuka nkugamba bwe nti waliwo essuubi epya era nga essuubi epya lino ye President Mayambala Willy bw'osalawo nti ogenda kudda mu kyalo otandika okulima okulima okw'enkumbi kugenda kukendeera nnyo kwanga nteekawo ki tractors ku magombolola okulaba ng'abantu bafasa okuba nga bazirimisa ate nteekewo ne zi walking tractors ku buli kyalo nga kitegeeza nti bw'oyagala okulima osookosa tractors okubanga za gavumenti oteekamu buteesi bufuta n'okola ki n'olima kaate n'ebirime ebyaffe tuba tulimye gavumenti yagenda kubanga eteekawo silos oba stowers nga bw'otuuka okutunda oguza gavumenti kubanga kyanguwa nnyo gavumenti okubanga etunda ng'eguza gavumenti endala okusinga omuntu sekinnoomu atulaye nga tujjawo embeera y'okugamba nti wazeewo ekidibo mu ebyo ebirimiddwa kale n'ekirala kyenjagala okusindiikiza kwe kubeera nga twongera omutindo ku bintu byaffe ebabikoze eki bivudde wano e Uganda obutafulumya micungwa nga micungwa wabula okufulumya mu juisi ava mu ki mu micungwa obutafulumya paapaali nga paapaali wabula okufulumya mu juisi ava mu ki mu paapaali mu ngeri eyo abaana ffe ajja funa emirimu okukola mu kibayise value addition eyekika ekyo ate nga obudde okufuna emirimu kyokka kyokka n'akasimbi kagenda kwakola ki kwongera okuyingira kubanga olina kyokola nga tekifuluma kiwedde kiteekeddwateekeddwa okubanga kitandika okukola ki okubanga kiriibwa sigamba nti bwe twafulumiza kkooko twatuta ebisigo biki bikyo kitegeera tugenda fulumya kyokuleeti yennyini bwe tukwogera ku mwanyi tugenda fulumya kaawa nga nescafe n'ebika ebira ebyakaawa bikola ki ebikolebwa kati mu ngeri eyo omuvubuka ajja kuba afunye emirimu ne bannayuganda okukolaeza bagenda kwakoze ki bafunye emirimu waliwo bamufuna mpola abakola mu butale abanoonja agamba ti grants zaabwe bega basobola okufuna ng'akasente mu gavumenti gavumenti yaffe erina sente ate saagamba tuna Uganda nga ggwanga lyavu kubanga njagamba buli bwekiba nti omuntu omu asobola okubba obuwumbi n'obuwumbi bwa sente nabeera nga ekonomi tenyenyezeddwa ezo sense nga ziyanga zisindikiddwa mu kifo ekituufu kakasa ekintu kimu nti Uganda esobola okukula buli kye twagala okutuukako kisoboka nnyo era kisobokera ddala tunuulira Mayambala Willy abeere ng'akabonero akakakasa nti buli kimu ky'oyagala mu Uganda okubeera kisoboka nze kikiri omuntu owa bulijjo era kyova olaba nti manifesto yange manifesto njiina era mpandiike lwakuba nti si nfulumye mu flyers form oba mu booklets bwe tuyinza okukola ki okwogerako naye manifesto eyo olw'okubanga ngiderivinga oba njijja mu ebyo ebintu ebitulugunya omuntu owa bulijjo alinga nze kyovula nti okugamba abantu nti manifesto yange ewandikiddwa ku mutima gwaki gwa buli muntu yenna yenna manifesto yange ewandikiddwa ku mutima gwange tusobola kwerabira kinnya kyosudde mu motoka y'obadde ojja waneeno kitegeeza ki nti okimanyi nti enguudo zetaaga okukola ki okukola tosobola oli muganda tusobola kwerabira lwaki watakisa amusedde amugambye amafuta bakoze eki bagongezza okitegeera ekyo kati ensonga eyo oba nkitadde ku lupapula oba sigitaddeeko ekizibu kinyiga oli
akimanyi nange kikola kye kindese ekikunyizo kimanyi nange kye kindese so akwerabira mukyala olwalero alemeddwa okudde waka n'omwana we ngaamuleze emyezi mwenda olw'ensonga tabasawo bagambye tewaliwo graves za kukwatako kuzaala nafuna obuzibu okitegeera ekyo kati ebintu ebyo ebinyiga bannayuganda ebinyiga nja kusigala ndajja ku kigambo kiri ebinyiga ffe abayitibwa abantu aba wansi nzire njja okukiikirira nze kukiikirira abantu aba bulijjo weewa nkweyansa manyiye oyogedde ebintu bingi naddala ku kigambo kino ekyabavubuka skilling ne gavumenti eno yennyini gye tulimu erina program ya skilling era tubalaba presidential initiative yaba abaana ab'obuwala abalenzi bonna tubalaba waliwo directorate number DIT directorate of industrial training gye bayigira gye babakakasiza ebyo byonna tubiraba oyigide value addition byebimu president byabadde ayogera 4-acre plan okusobola okulaba ng'abantu balima bongera omuwendo oli ayinza okugamba nti kukyoyogera ne kukikolebwa naddala bwe tuba tuwogera ku kigambo ky'okutondawo emirimu bavubuka n'abantu nti tewali njawulo waliwo ekigambo kimu kyenyinza okugamba muganda wange moderator okwogera kulungi era kirungi nnyo okwogera ekigambo kyo n'otakirya Mayambala Willy nga president wa Uganda talya kigambo kye watandise ng'ombuuza ekigambo ekigamba nti waliwo ebbula ly'emirimu mu bavubuka waliwo element ya skilling ng'eraga nti waliwo era n'okubulamu okwo mu bukugu oba omubanyirivu obw'emirimu egy'emikono n'emirimu emirala bwe kiba nti ebintu bino byoyogerako waliwo presidential initiative ebikolako lwaki bikyaliwo bompo kudamu kwange lwaki bikyaliwo so kye twagala okumanya ekyenjawulo gwe kyogenda okuteeka mu kubanga programs weziri okutwaliza wamu DIT directorate number weri eyebyemikono presidential initiative tujirabye youth livelihood okudukirira kubaana kubavubuka women n'abakyala bennyini balina essente ziteekeddwawo okusobola okulaba nga zibadduukirira bino byonna bye twagala okumanya nti oki weebiri Mayambala agamba nti bwajja agenda kubanga abiteekawo naye Mayambala agenda kubiteekesa atya mu nkola bwe bibanga bibadde biganyi ku mulembe guno obuzibu bwe tulina nga bannayuganda nti emyaka 35 tutunulidde omuntu omu nga tooza yalina vision naye omuntu atalina future tayinza kusakiwalinga future yo era kugamba bwe nti omuntu gwe babba ewuwe nga bulunaku bamubba akugamba ati anti agenda kulaba kubera nga akwata kubo aberenga afuka security guard yewuo ngewuwe bulinaku bakola ki bamubba kati mu nsonga eyo nkugamba bwe nti ebintu ebyo newankubadde byogeddwa nebanagana nebalowoozesebwa nti gyebiri tebiriiyo kubanga singa skilling eyabavubuka ebaddeyo avubuka bandi badde n'obukugu nga batandise okukola singa youth livelihood fund gyeri bandi badde n'emirimu batandise okukola ki okukola ebintu bino nga ngendo bijjamu saabibwamu bugwi abasinga omuyigane mu mbuza kati president mayambala talina w'asoma bw'oba ekintu okimanyi tewetaaga kikubuulira nze sigenda kuleeta manifesto eri konte nga bagambe nti no ginoonye mu Uganda tukuweemu ssente nga tosobola kusanga kifaananyi kyayo nze ndeese manifesto yange eri people-centered manifesto people-centered ntunuulidde muntu wa bulijjo era fokasi yange eri ku muntu oyo wa bulijjo oyo mukyala akola mu katale oyo mwana maama we gwawerera ku gonja okitegeera naabulwa omulimu ku nkomero yaki ya byonna zigwe nkoze ki nze gwe ntunuulidde tuve mu kuwaaniriza kubanga tusuubira nti oba baabaguze ne mutandika okuwaaniriza okitegeera emyaka 35 wali kigenda kukyuka ne bwe twongerayo emirala 5 kigenda kukola ki kukyuka ebitasobose mu 35 tujja kusooka mu emeka 5 kugira ngu mutugamba nti omusajja mwagala muwa kisanja kya myaka 9 nti osanga wayinza okweddako naga nti kati gire egyasooka yali gigye kati kantandika kukola ki okola ku bantu okubeera abakakafu n'okuwa akalulu kaffe munnayuganda ayagala abeere ng'amanyi nti ddala nina endagaano ne mwami ne engineer Mayambala so si bigambo bino ebiri just verbal nti Mayambala yayogera naye obuwandiike buliwa nange we naagenda ne ngaa nti Mayambala nakwesiga so bwe nkebedde wano wagamba bw'oti naye tosobodde kutuukiriza Mayambala mwesiga nti yanga manifesto sigirabyeko Mayambala ogenda kumwesiga bw'oti buli presentation yagiwe nkola ku TV jinyogera ku radio eri recorded eranga nsubira nti munnayuganda yenna eyendagaano gye nkoze naye kwata recording gisavinge tereka ku mutimbagano gwe tereka ku Facebook page yo tereka mu kifo kyonna kyonna w'osobola
Chakalubira nya abantu beruwero okubera nga abanja government yeno ebyabwe olwensonga nti bakola mwenso byem tebayina ndagaano. Songa singa nalinze mbiseera ebyo nandigambye buli ntege mpaayo nsoka gisalako mayembe nenga sigaza. Sasa ndo wenjera gomu pali ya meniganzo kubanja ebi yange. Toina uwakani ya kuwanga maembe nkola chii? Nga ina. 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 Nga kubanga yimutie kagenda okufa kunsongeze zitugunya mu na Uganda owabulijjo Mayambala njeje mumalwaliyo agatali muddagala Mayambala ntambuli yako ngudo ezafoka emyala mwalanga ngenzo kulonchinga manifesto yange kuchalo kwenzalwa kuchalo kwembera obo kitegerecho nga engudo lowoza nga bidiba bya byennyanja nenga ze engudo zaffe Mayambala nchikirira abantu abandi agadde okola ka business nenga mfete mtu kanga muchi ya damasanyalaze era njiko osino njoka njigamba cha masanyalaze ago amasanyalaze kati agali off grid mfebili off grid tukateka provision tukabaga bila solar systems mubenga msoko na masanyalaze mukole business za mukubanga wono musana yogo singo kuva tuna ba science ba scientists sibanji but nabere chambo ge miyaka gisuka mu 5 n'enkizula anti abana fe bali bazubumbu de bintu bingi nyo nina kwate kamu aka center abo ba scientists babenga bakola chipata niko kola solar systems zibenga zikoledwa no mu Uganda nga zitestingidwa mu conditions za Uganda zibenga zwana efficiency ya waguru kwanga lowoza mu China abantu abalina simanyi zori simanyi winter simanyani otukolera solar systems ngo musana bayina gwa kibogwe chovaya tuna efficiency ya 2.5 ne solar koledwa nene Uganda ija sokola efficiency ya 8 ku 10 olwensonga nti bagikoledde mu mbeera gyegenda okubeera mu ngewangaliramu oba okirabe ekyo kati kye mu ngeri enzikiriza nti abali off grid tujaba waki tujja kubawa amasanyalaze ne emirimu gino ejetaga mu mechanization oba ebyuma tujja kubanga tulabenge gitubikolamu okula nti abantu baffe bakola ki bafuna ebyuma ebyo eggwanga lye bali yagaliremu bulisa kino mabirenga afuna mu Uganda eno kubanga manyi kisoboka nnyo ekisobokera ddala omu kuba presidential candidates boli nabo obabe mwesimbye nabo ayogera ku kigambo ky'enguudo nti tusobodde okubanga tukola enguudo boda ku boda enguudo nkole mpulidde kye kimu kusomozebwa kwoyogerako bwaba ayogera ku kigambo ky'ebyokusoma n'ayogera kubona basome nti twateeka obona basome omwana omunaku atalina sente kugenda mu masomero gali aga government asobola kugenda mbona basome nti era abaana basomye oyinza kwogera ki ku nsonga zine bbiri enguudo gambye binnya osobola n'okusimbamu ng'ate ye atugamba nti boda ku boda muswetwe otuuka nga totegedde na kutegedde nakugambye President Mayambala Willy tageza kukikirira nsonga ze gwe bobeera nga gy'obeera enguudo za kolasi era enguudo ze wote zirimu binnya naye nza neyanze ge Uganda gy'olimu nange njagala ompe visas gye nkole ki njibeeremu okwo naye nze gye mpangaalira era saga kwogera ku gye mpanga yayokayokayoka bannayuganda gye bawangaalira muganda wange enguudo mbi mpozi ngo ngamba bakuguze ogambe kirungi naye nga nawe okimanyi nti ki nti mbi aha enguudo muganda wange enguudo mbi kakati enguudo za tugamba nti zikoleddwa oba zikoleddwako weziri naye ze enguudo za tugamba nti zikoleddwako ze enguudo zitaweereza mu Uganda wabula ezinza okubanga ziweereza okwegomba okw'abaana byabufuzi kyovola tugenze n'okoleeza e Congo oba okitegeera naye nga buli obala kilomita 5 okuva ku kolaasi gw'osoosa okulaba emabega awo wakwewuunyisa ate ng'abantu ffe basinga kola ki bwe bawangaalya kuffe tewali asula ku kolaasi wano ku luguudo naye kasobola kilomita 5 okuva ku kolaasi gw'olabye oba ku luguudo lwa kolaasi olukuleese ewaddako awo olaalirayo kati mu nsonga eyo enguudo za Uganda mbi era ze zimu ku bintu ebisettinze back economy ya Uganda ekyawo tunula ne zino eziriwo nfunda nnyo twetaaga flyovers twetaaga omuzungu anakagamba the need for speed to feed the need for success ojja kulaba nga omuntu asimbula saa 12 okuva ewuwe n'atuka ku saawa 3 afiiridwe saawa 3 namba ali mu ki ali mu kkubo lowoozaamu ekigambo kino nti singa yatuuse ku saawa emu waakiri ayine saawa 2 ez'okukola by'okoledde mu saawa emu tebyenkanankana na muntu yagenda kukolera mu ddakiika 3 ekitegeeza nti obudde abakoze ki abuguze osobola okukola ebintu ebyenjawulo still ku nguudo ezo twogerako tulina kyetuyise enguudo ezo ezigatta ebyalo ku bibuga
Enguudo ezo zezibe zao business zaba na chalo. Era zisalawo nnyo nnyo kuchichebafu na mvirime. Jembele yo, tuto kuli ya wali minga boge nanti, embogeri kula iti, ngapate gezanti embogeri kubeyi. Na yate na ugeno kuli anti, ate tetufunye musene, nga adewa gameri kuchi, eri kula iti, nyingo chema yeche ganye, emboga yewe guzenge kumibili mbitano mkatale. Ono mivage na jimu gulako enusu bitano. Omanyiru wachi, olia zo kulambula gena mugamba, ekubo binyo, sinti zigena kugela mchi, mumafuta. Ne mirundi minyo, sika nyinga nyo motoka ngazida alide kumakubo. Ngane judeke mali ya wakade. Ninge kubo liriganyo kola chi, wakujitu usa. Kati muganda wanga, wina wogambi nanti engudo nunji, engudo chi, engudo mbi. Kati chivatuchi vako, saga chifura nyo topiki, njaga tunuli nsonga yabo naba samene wachi. Zena sumira wansi wa director of formal education. Yali mu UPDF muguoni mumaje. Na ye, director tenu yatuyamba nyo kuwanga tusomanga abana. Kuwanga aliyefude kubana baba sirikale. Abali bafude na abali baliwo. Yes, tuwale tusasula nga tutu. Na hivyo tata wafibali basasula kubanga batekayo musayi. Basasula musayi. So tuwale tusasula sebo. Tuwasasula. Tuwale tusasule mu advance. Na ye, sawa zinu amasomera gotegachi aliwo. Katuli mwana wa polisi afune mitwala na nema zimangatayina somero ya kola chila. So wakuwele ya mwana we, katra of his service. Ngabo ganti, munu nge jatekayo. Kati bampa pasirikale kumi. Bentambula na bo. Wachitegeda. Na ye, abira unga hirali kila school fees. Kubanga amanyinti, wakasala wekalu wa amuko, umu antagenda kusoma. Wabu chitegeda, na inga chandwe chisani la kumuntu, alimu forces, atunuli dokufa. Buli agala okuta Mayambala, chasoko kuloza kontu kansukenzi taba sirikale kumi wakola chi, haba mwetu olode. Wachitegele echo, na inga luachiba muta, bagena muti ya nabwe mage. Chokanga tena chakola chi, chafunamu. Kadari tuwe zeta gazidi ziweo, haba sirikale wede na chi, na masomero, geba wedidamu haba nabawe. Katutuva yu kwa sirikale, maidu wachimba tunanyaba sirikale, nzibu na yente ngezi nipaka naba tuwa babuli juu. UPE yogeru wako. Tosobola kusomesa no kolachi, no marako. Ngatulina uosula. Edaba somesa abamu agayana gamba. Kakati nze sirina achi. Nze sirina nyumba mwensula. Kati ongambo kusomesa. Kati nja kugeza kati nga kuchalewa fujembera wa chito chumenga. Tewali nyumba ya denemwe yomu somesa. Kanyaga lombuli. Temuina nyumba ya zawa somesa. Omusomesa anavatia emukono, ajasomesa amaladde emukono. Echo kachoka chita underperformance. Kubanga mtu yadibawadde sawa mukaganga asomesa agenda bawe sawa bili zoka. Kitegeza tabana fakola chi bafirwa. Ate bwe tugera ku UP injaganya bana Uganda tulire ebintu binenu. Tuve mu kibaito okwesudia. Obo okwagala okulabika n'ekifananyi kirungi mu maaso g'abantu chi g'abantu abalala. Twetaga nnyo okwogera amazima agatulugunya. Lwaki tuno okwogera ku mazima agatulugunya? Fengaba na Uganda, abana baffe, yatugamba bali mu UPE bali mu chi. Ekitufu tebasoma, okiwulira ekyo. Omusomesa agenda talidde mmere, talina kya misana, anasomesa atya. Okitegeera ekyo. Katulalu n'ekitu, njusu ni Uganda kuchigambi, n'ekyo kitandise okunnuma, ekitankola bulungi. Ongamba otya olwaleero luno, nti oscrapinze off meals, eri abakozi ba gavumenti, oba public servants. Allowance z'emmere ozikoze ki, oziggyeewo. Kanjagala ombuulire, gwe wavudde wakanga onywedde chai. Nojo inokulie chemisana. Oyusu deka cha kolwe bulongo. So kubera kumulimu olunaku olamba. Kubanga okozesa bwongo, okozesa amaanyi, okozesa ebintu bingi nnyo. Okulanga otekawo service. Eri abantu baffe bannayuganda okubaweereza. Kati bamaze okubijjawo, bana abijjawo. Sawa munaana, ani agenda okuweereza. Nze bwe nali nsoma, waliwo akasoma ke nasoma bakayitanga nava primary school kaberanga eyombiko. Nali mwana mutonga nakatandi kaputandisa ebyokusoma bineeno. Naye akasomera kalina kyenakalabako mbiseera ebyo. Simanyi bwe somero kyaliyo, kalina okwanga somero lya maanyi kubanga emyaka gyali mingi oba si kyo nga lyavaawo. Abaana bano abaali nga mu kyokusatu tebaakomangawo waka kulya kya misana. Baakomangawo saawa kumi. Naye we natuukira mu kyokusatu ngenda ng'okuwummula ne bannange nga baŋŋamba nti ha, ebintu bino si byangu, ekyemisana kasa kituuka, engeri gye tutalya ffe tusigala mbu tugenda kukola ki kusoma. Lesoni eziddako okuva ku kyemisana awo nze mba sikola ki, sirina kyentegeera. Kaloza mu ofisi y'omusaga ogenda otuukako nga enjala emuluma. Oluusi nekyaitya munyondo, bayi kyamugenda kunywa chai, ali leti, ayagadde ayanguwe chai n'akola ki n'amuleka. Tewali okyamisana ku ki, wakolera aba tewali alamusimukiriza kola ki kufuna kyamisana. Agenda kuweereza atya? Already ebintu bivunze, system za gavumenti ya Uganda zaavunda. Zonna nfu, wabula ate zongera kuvunda. Okiwulira ekyo? Olaba olwali wawo n'etteeka lyempuliddemu mbu baagala kuyisa tteeka lya busika bya nsikirano. Bane parliamentarians ani akubiriza gundi ya Uganda parliament ya Uganda tumanyi
Pamuitani oyo. Kale. Kakati, mchala Rebecca alitwala kadaga. Nkusamu nye chitiwa, olimuna yafuzi mulungi, oweleza guangalio mulungi. Na ina ndiagado kugamba chigambo chino. Nga muna Uganda afayo, era chikiri abantu babulijjo, era abantu abawansi. Ata chikiri abantu, bamwesigisiza bukulembeze, olwokubanga yabagula. Era atachikirira bana Uganda olwokubanga yabawadde sukali, yabawadde kilo yebinyebwa. Nkugamba kino, Honorable Speaker, nekitiibwa kingi nnyo mukwano. Ebigambo ebyasimanyi ebyensikirano, musoke mubiveeko, muyinza okufulumiza oguteka ngugamba nti n'obukulembeze bwa Uganda mwagala obeere bwansikirano. Basajja mwe mulekera ebyokwagala otujoga, mulekera okujoga bana Uganda, mulowooze ku nsonga z'abana Uganda, ebyokoza etteeka ery'ebyensikirano. Wano we mtu mwajjawo facilitation za parliamentarians n'abantu abakoze eki abesibye ku bwa president. Naye nga omukulembeze incumbent aine motoka 15 ate zonna zikozesa mafuta gaki ga gavumenti. Mugezezaako nyonyigirize eggwanga, mutulemese eggwanga lyaffe, naye mukkirize kino kimu. Uganda egenda kusigalawo mwenga mumaze okuvaawo. Nidde kakati zili. Nidde kubyensikirano. Anti buli. Lirina obuzibu ki? Kubanga oli yandisubidde nti lyandibaddewo kubanga lirina osanga lirimu kyekubiira naddala bw'otunuulira omwana w'obuwala. Lwaki ogamba nti teryetaagisa? Kati tuyina ennono zaffe. Era ennono ezo zirina ebintu byezinyikiza. Olwaleero obufumbo bw'abanaffe bukalubye nnyo lwa nsonga emu oba bbiri oba ssatu. Okitegeera? Nze sempala wendeka estate zange nyingi nga nungi nnyo omwana nti ayagala kufumbira kubanga agamba after all namala nina estate okitegeera ekyo naye nga twandyagadde okwongera mu maaso bloodline lye yaffe okitegeera ekyo kati aganya okufumbira kwa bakola ki bamuwa estate naye wamanya nti teeka bana eritugamba nti affe waffe abaana bale tebakola ki tebasikira bya busika wabula ekintu ekiriwo kiri kimu nti ogenda ne mukola ne bbaawo wabaina byasikira eyo byokola ki byotandikirako oba okitegeera ekyo kimukakatako nnyonnyo okubeera nga agaba kambere mu bufumbo bwange mpeereze famire ze zizimba amawanga mwanga sinzira katandikira ku famire bweotabeerawo famire ate bana abasajja bola aba bano abasinza okumenya amenya famire zaffe gaate simanyi human rights simanyi bakitandi simanyi gender simanyi equality okitegeera ekigendo kyabwe kiri kimu kulaba nga Uganda esasika bweotabeerawo obufumbo temujja kukula population tejja kukula okitegeera kubanga omukyala obanga obeera n'ekirala nti buli myaka etamujja kusobola okufunayo wakiri omwana ekitone nnyo okitegeera ekyo Nebo beyanga tobeera naye mu myaka 10 mwojjo funa akana kamu. Wala abagire bagendo bawamba anti muli batono. Chechatu kwa already Indians. Nebo batwala ko NC yawe. Agateka ganji nyasa nyano bagenda bakola. So, Nenga gamaliza ganyigiriza. Yes. Katwa iza okuleta ne baga kwa president. Na ufuke bwansikirano. Ekiwana itemugeza ako chikola. Omanyi lwachi kirowoze zako. Emyaka mingi ngomusaji ako akute damulanga linga gamba akute ya wakabaka bwe. Buno si bwakabaka bwa Generals Mayambala Willy nidda eno Uganda nsi yaffe fenna kati waliwo ebiteekebwa ebibaleeserese simanyi NSSF simanyi baagala okuteeka ki omusolo ku ssente abantu ze basavinga mutujjako payers you earn ne mutujjako simanyi graduation simanyi bikoze bitya buli kasolo konako na mukalo kibuka tujjako ne tugula sukaali kwezi twafunya ne mutujjako ki omusolo kati ne zetu savings mwanga zetu tujjako omusolo kati kambuze oba ina senzo zeka mu nsuwa ngoziterese wakeyo musolo kigozi sasulira ate sente ezo ne muzikalubiza nyuma na Uganda okuzifuna omunatuka emyaka 4-5 ayaga kujoka sente kete mumukiriza ninga yakasavinga kyokka nti yakasanira mu mirembe wabula buwaze katogambo okajeko omusolo sawa zino mwogere bwogezi kimu nti sente mwazibba bana Uganda basonyiwe ebbanja eryo batandike bupya naye mubasubiza ekigambo kimu nti sente zabwe zigenda kukola ki kubeera nze nga President Mayambala kyeŋŋamba kiri bwe kiti teri musolo ku sente ya NSSF gy'osavinze teri musolo olw'ensonga emyaka gyomaze nga sente ziri mu custody y'abantu bano eno bazikuuma bazikozesa business bazizazisa amagoba kati lwaki bazijjako omusolo nga bazizazisa neki n'amagoba so mu gavumenti yo ensonga ya NSSF tugambe nti tunasobola okufuna esente ezo ku myaka emitono tugambe nti tekubeereko musolo kubanga saawa eno abasinga bawulira bakaaba bagamba nti kumpi tetuzirya nako ebiseera ebisinga tufa bana be babanja ate n'abaana ne balemererwa ne wesanga nga zisigaddeyo gwe singa bana Uganda bakwesiga position yeriki ku NSSF President Mayambala Willy ngamba kwenti bana Uganda nga President Uganda addako position yange eri bweti esente ya NSSF tegenda kubeera ko musolo ekyo kisoka bobo giterese ojja gidizibwa singa bweterekeddwa bwe tutereka wali eri muzikola mu business kitegeza nti balina obusufunako n'amagoba ate tebyagatte makooki musolo ekyo kimu ekyokubiri sente eno tugitereka nga tuyina ekigambo ekigamba nti yakutuyamba mu bukadde
awo nga retire nze oba yandibadde etuyamba ngaofunye obuzibu olwaleero nze Mayambala nkolera mu Johnson Limited okya muganda wange omulimu gwange bwe gugwa mu Johnson Limited nandibadde nga access ku sente zange za NSSF nengenda ne zintaasa oba okitegeera kubanga nasireka zintaase nga nimbuzibu obuzibuze sinaweza myaka nkaaga okitegeera ekyo kati lwaki nfa enjala lwaki banange balekerawo okusoma nga mbadde nsavinga okumala emyaka 10 egikoze eki egiyise kati ngamba bwe nti kasitoli abeera nga tugamba daina wakolera omulimu ne guggwawo muna Uganda sente zijja kubanga osobola okujja n'ozifuna mu ki mu NSSF zikutaase mu bizibu ebyo by'olimu kasomola gwakoze eki guweddewo kubanga watereka za kutaasa ate bw'obeera nga emyaka ogiwezezza sente zo otaka okola ki ozifune ye ne ekyemyaka nzijagala kiveewo kubanga sente za kutaasa mu myaka gyonna gy'oba olimu kubanga kiweesa sudde olwaleero kyekyo kati bwe kiba nti otuuse n'obeera nga omulimu guweddewo genda bakuwa kasenteko otuuse n'obeera nga tukyasobola kukola genda bakuwa kasenteko otuuse n'obeera nga owezezza tugambe emyaka gye basuubirwa okukola ki okugira akasente genda bakuwa kaki akasenteko by the way okujjako omuntu ng'afudde bintu gamba nti watukira afudde tanatuuka tanakola ki okitegeere kubanga tuyinza byewala bintu bya bulijjo bisobola okukola ki okubeerawo munnayuganda yandibadde nga wagambye nti akasente nga kaNSSF nkaagala nga akafuna kubanga kabeera kake lwaki tukagaanira biki ebyo ebitaano by'oyinza okunokolayo by'onaatandikirako by'olabanga ddala bya muzinzi byetaagisa okubanga bitandikibwako nga President Mayambala Willy nzikiriza ekigambo kimu nti omuntu omulamu ye muntu asobola okukola ye muntu asobola okulaakulanya eggwanga lye okusookera ddala ngenda okubanga ntereza ebyobulamu bannayuganda beere balamu bannayuganda basobole okukola ekyo kyankizo nnyo ekyokubiri ngenda kubanga nkwata ku nsonga ey'emirimu bavubuka ennaku ekikumi ezisookera ddala kyekifo kya deputy ngenda kitonda mu public service abanaffe bakole ki bayingire mu mirimu ekya deputy ekyo ekyomumyuka ngenda kiteekerawo emirimu ennaku ekikumi ezisooka abanaffe bakole ki bafune emirimu tufirwa sente nyinyi nnyo mbuli bwenguzi n'obubi obw'ebikeebyo simanyi corruption simanyi embezzlement simanyi biki naye nga ekituufu agomanye gakusiiga akazigo ekituufu kiri nti bubeera bubbi n'olw'ensonga eyo nze mu nnaku ekikumi ezo ezisooka bw'oba omanyi nti wabba sente y'omuwiw'omusolo wandibadde otandika kati kubanga emyezi mukaaga okuva kati Mayambala ogenda kuba ndayira nga president tandika kati okuzzaayo akasente kaffe mpola ojje weeroope ogee bannaaye nze nabba obuwumbi mukaaga mbadde nkomezaawo okw'obusatu obusatu mujja bummanja mpola nkole ki nsasule njagala mudiza bannayuganda sente zaabwe kubanga balwana okuzisavinga okwaga zikola emirimu ne zitakola ate ekirala nakyo kyonnyonnyola nti bw'oba ng'oli enguzi oba ng'onyagayo ensi yo obeera ng'eyekwata mu nsawo n'oteeka mu mukono omulala tolina kyamaanyi kyokyusizza kati omukono gwo ngugeza bwe nti obba sente z'oluguudo olubadde ogenda okukolebwa tugambe olugenda olugatta mukono olugatta katosi gundi ani kasawo ku ziroobwe bw'omala okuzibba sente ezo n'ogenda n'ogula BMW enyirira ennyennyo n'ogiteeka mu garaji mutabani wo bw'akulabiriza bw'ati ng'agamba tata yagula emmotoka ennungi ataliwo nanga nkole ki kanvugemu aba yakagisimbula agenda ku lugudo lwe lumu nga gwa kabenje ng'afa bw'afa amazima gali nti kibi nnyo nti aba okoze ki ofiiriddwa omwana nekyo kyeggambye nti weekwata mu nsawo n'oteeka mu ki mu mukono omulala okitegeera kati singa tewabba sente z'oluguudo lwalibadde lukole bulungi omwana ono yandize n'emmotoka nga si nnungi nnyo teyandifiiriddeko kati otufiiriza eggwanga sente ate naawe ofiiriddwa ki omwana kati nenteesa ntya ekirwadde kinene ekyenguzi n'ekyobulyake tusobola okirwanisa mpola tutandika okukola ki okukyeggyamu tukimanye nga ffe munda muffe bannayuganda nti teweetaaga kubaako kamera zikulaba wabula enguzi giveeko tugambe zero corruption mu biseera by'okulembeza wa Pulezidenti Mayambala Willy kubanga kisoboka osobola okwewala lowoozaamu nti singa akadagala kakaweereziddwa mu ddwaliro okajjanjabisa omwana oyo n'awona n'atafa mizoozi okitegeera ngoga nti mama we asooka agwe kasawundi okenkole ki mujjanjabe omwana oyo ayinza okubeera omusawo agenda okujjanjaba omwana wo emyaka etaano egiddako manyi bulungi nti abantu bangi basawo naye abaana bwe si basawo si kyo kakitegeeza nti gwe w'ovudde wayinza okuddawo omwana waani wa Mayambala nga ye musawo n'asobola okujjanjaba ki muzukulu wo naye ate gwe bw'okotogera omwana wa Mayambala nga obudagala obutuulya kubanga oyagala okulya enguzi ekiddako kimanyi ajja kufa n'owa ajja kufa mulongolani lwaki nti waalituuka okubeera omulwadde nga tewali basawo ajja kukola ki kufa kati tumanye bumanya bizibu ki ebiri mu ki mu mbeera ezo ez'okuyagala okulya enguzi n'obulyako obw'enjawulo nti kyetukola bigambo byaki bigambo bya okalya ddakaddadda yes bino bina bitukola abali b'enguzi okalya ddakaddadda byolya bigenda kukudda
mu myaka 5 mu myaka 10 mu myaka 2 ku mulembe gwa mutabani wo ku gwa muzukulu wo oba ku gwa muzukulu wa muzukulu wo bigenda kola ki kukudda omanyi bisera bingi bagamba nti obuli bwenguzi buno oba obubinga bwoyogedde nti kizibu okubumalawo nti ateera bwoba onaabumalawo butwala ekiseera kinene abamu batugamba nti bulina bibiriko naye mwe Mayambala agenda kukwata ati obuli bwenguzi kakati mwe Mayambala ekisooka agenda kusooka asesitizinga abantu bano abantu bano balwadde balwadde era balwadde nnyo ddala mukobo oba okimanyi nti furasika gy'ogenda okugula munaku ssatu egenda kutulika eyo kyennyumba yo eyo n'abaana bo eyo nonina ebintu byo ogigula kati kyekyo kyeggamba gw'omuli w'enguzi oli eyo oba tokimanyi nti mu myaka mitono nnyo enguzi gy'oli mu kulya kewayadde kagenda kukola ki kukudda kakati lekeraawo ng'obudde bukyali tandika okuzzaayo ng'obudde bukyakola ki bukyali kiki ky'ogenda okukola ekyenjawulo okusobola okulaba ng'olwanyisa obuli bw'enguzi kubanga bannayuganda bangi bavuddeyo ne bagamba nti musibe abantu abo abamu bagamba nti firing squad yeberenga ekola kiki ekyenjawulo Mayambala kyagenda okukola okusobola okulaba ng'alwanyisa obuli bw'enguzi kakati President Mayambala Willy muntu w'abantu aba bulijjo enguzi eno evaawa era eva ku ki eva ku bantu abatayagala kukola mirimu gyabwe kyekisookera ddala etya nti omusawo amanyi nti musawo akola mu theater akola operations olwokuba tayagala kukola mulimu gwe akugamba nti mpa ssente ndyoke nkole ki nkole ebifo ebyo ebirimu abantu abatayagala kukola mirimu gyabwe mwena bannayuganda mbamanyi era mubimanyi okiraba tugenda kukozesa bannayuganda bennyini okugamba nti ha musawo Caroline akola emulago amazima bw'otuukawo nga olesa omwana olw'obwoka ajja kugamba ebisuzo si yabiina tewali ddaga tewali kinenga kyayagala okole ki okwate munsawo musawo Caroline omulimu gukoze ki gukuweddeko gukugwereddeko nno ddala nkwagala nnyo omusawo oli mukugu naye olw'okubanga oze mu ki mu mbeera eyo gukoze ki gukuweddeko kakati waliwo minisita omu ye bamugambye nti avunaanyizibwa ku byaki ku by'enguudo alowooza nti ssente zinakubeera ki zinakubeera ze minisita tukuwa ssente tukusasula omusaala ng'omukozi wa gavumenti wasayininga endagaano ne gavumenti y'abantu ya Uganda ng'ogamba nti ssente bakuwadde okola ki ozisiimye era ojja zikolera leka zikumale kubanga zikola ki zisobola okumala zino ezokola oluguudo zaki ez'oluguudo yagaliza ensi yo kubanga ekizibu n'ekisinga okunuma nali njogerako n'abantu bange ne mbagamba nze singa omuntu asobola okunyaga tugambe oli obanyaza ssente za ddwaliro e Kampala nga minister namana agenda nalizimbe Karamoja okitegeera tugamba nti bweyajja e Kampala yakyusa bukyusa kifo nalizimbe Karamoja lisigadde ki dwaliro liri mu ki mu Uganda naye yagendaga n'agamba nti oli yabba ssente z'oluguulu ani agenda n'agula mu America okitegeera n'atwaleyo atute Karamoja era musango yes atute Karamoja kitufu abakoze eki abeera bya sijja kukigambo kiri nti abeera bye naye waba atadde mu Uganda ayitumanya nti wakiwe Karamoja jakola ki ajja kukifunamu naye tufiirizibwa obutitimbe bw'ensimbi wano wandiyambye abaana baffe n'abaana famaliza nga bagenze mu mawanga kukola buddu okiraba lwa nsonga nyangu nnyo nti omwana musawo naye tewakyali malwaliro gakola ki gasobola kukolamu omwana musawo tebabasasula ssente kubanga waliwo yali mukunyaga ng'agenda kuzimba buwalabu kati buwalabu seewo gye bakuzukuza gw'osigadde oli muzukulu wa Uganda oli mwana wa Uganda oli mwana wa ttaka lino erya Uganda buli kyokola kyonna kyonnakolerera ensi yo nze seegomba nnyo mawanga g'abazungu gano tebalina nakyamaanyi tulina buli kimu wanekisinga ekyabwe okira muganda wange singa fe nga bannayuganda tandika okweyagaliza okutandika okweyagaliza kutya sooka otunule Mayambala azze ne polisi ki Mayambala agamba ayaga kufa ku muntu owa bulijjo gw'oli muntu wa bulijjo nga nze lwaki gwesiba ku Sudiru wangi kubanga Sudiru si wa bulijjo naggwadda okitegeera ekyo ebikutulukunya tagenda bitegeera kale ne bwona otula ku lubalaze n'omunyonyola emirundi nsanvu tagenda bitegeera tagenda kutegeera nti akajiko ka sukaali kasobola okumala omwezi nga tekayingidde mu kikopo tagenda kutegeera nti musobola okulya ewiiki nnamba ebbiri nga temulimu munnyo okitegeera ekyo kubanga si wa bulijjo ye naggwadda okitegeera ekyo kati Mayambala zenga omuntu owa bulijjo akikiridde ensonga yo noddeyo n'otandika okugamba mbu ali mu katemba Nga tunagendawo. Ensonga eno ey'obuli bw'enguzi abamu balowooza nti kiva ku misaala osanga emitono egiweebwa abakozi. N'ate abamu tebakikkiriza. Bagamba nti abasinga okubba essente ate be basinga okufuna omusente omungi. Waliwo omu ku ba presidential candidate banno eyazze. Yagamba nti akakadde kalamba naddala eri abo bakuuma ddembe
oba abasirikale. Mayambala, position ye richi ku kigambo ky'omusaala oba ekyemisaala mu ggwanga Uganda? Mayambala, okwawukanako ne bakandiisa abalala, nze ndi original, nze si kopa. Ekiŋŋaana okopa, nina experience gye nafuna yali drastic nnyo, era ne njigiriza nti okopa kuki? Kubi ate kusobola kubeera mu kalungi yadde n'akamu. Nasomanga mu kibiina ky'abaana abasukka mu bibiri. Yaonako omuntu alina enamba nga yakubala, enamba eno teyali nzibu nnyo kuba nze nagikola. Naye alabika ng'enzibu eri ekibiina kyonna nti bonna baafuna ansa yaabwe egi emu neefaanagana mu kibiina kyonna. Naye Mayambala yatunuulira enamba eno n'afuna ansa ey'enjawulo ku kibiina kyonna. Kati lwaki ansa ya Mayambala eno efuuka point of focus? Nti Mayambala wala wamukkirizaamu nti amanyi yandibadde afuna ansa y'emu nabo. Naye kati Mayambala tafunye ansa y'emu naki? Nabo. Ne bagamba nti Mayambala toyinza, weewaddeyo gw'oba ogw'enamba eno wekka. Ekiwulira ekyo, Mayambala kyenava bagamba nti anze ndi original sikola ki? Sikopa. Bwe mba nkoze ekintu kyange, ne mbanga ifomula gye nkozesezza empaddeyo ansa, nze ngenda n'eyo. Mmwe munyere ku ki? Ku yammwe. Kyamalizibwa nga ekibiina kyonna kigudde ennamba, Mayambala n'abeera ng'akoze ki? Nga yagiyise yekka. Olwaleero bw'oŋŋamba nti oli yagambye agenda kubawa akakadde kamu kamu, okitegeera nze sigenda kukoppa nti nze ngenda bawa bubiri, simuvuganya. Gwe nvuganya amuyita Generals Museveni y'alina ddamula gye njagala. Era nze mmanyi obuzibu bwa Uganda si bungi bwa ssente bw'ofuna. Obuzibu bwa Uganda essente yaffe n'abuufu. Ngenda kuyimuswa amanyi ga ssente ya Uganda nti omusirikale afuna 40,000 asobola okukwatako omutwalo n'agula ekibanja n'awasaako omukyala. Omuvubuka akola mu katale ng'afuna omutwalo gwe gumu, okiwulira ekyo? Asobola okugukozesa ne yeebeezaawo ne yejja mu mbeera embi, mufunze tuyinza okugira neyozaako ennaku. Okitegeera ekyo? Nze kye ŋŋenda okukola. So ogenda kuzitoya ssente? Ŋŋenda kuzitoya ensimbi ya Uganda kubanga kisobokera ddala. Bino ebintu yagamba buli bannayuganda, muve mu kutunuulira ensi z'abantu abantu abaagwa oba bafeeriya. Nze neŋŋombo gye ŋŋanda nti the failure of your people is not your failure. Okulemererwa kw'abantu bo si kulemererwa kwo. Nga banenze kati zokola wano jajja wange, jajja wange teyakubako na kasaale, nze nyingira nti amagye. Nedda, gwe si gwe jajjaawo, gwe bakuyita Mayambala Willy, gwe president wa Uganda addako, wekkiririzeemu na Uganda. Okitegeera ekyo? Olwa tolina motoka, enkyo osobola okubeera ne motoka 10 kubanga ne bali tebazaalibwa nazo. Ontegeera? Munnayuganda wekkiririzeemu, bino ebintu bisoboka. Katugambye tutya? Nze sigenda bongeza musaala. Naye ssente zaffe zigenda kuzitowa. Ssente yaffe bwene zitowa, omutwalo gw'olina gujja kumala. Emitwalo abiri gy'ofuna ng'omusaala gigenda kukola ki? Kukumala. Obuzibu si bwa ssente nnyingi kubanga olina abantu abafuna obukadde 7 ssaawa zino eno naye nga balya n'enguzi. Okitegedde ekyo? Kati okyagamba nti obuzibu bwa ssente nnyingi? Waliwo n'abantu be tugamba nti ekifo ky'alimu ye yeetoolerako. Okitegedde ekyo? Twalaba nga wano eno nankulu w'ekibuga. Nga kumpi yakola ki? Ye yeetoolerako ku ki? Ku musimbi. Ojwa nina nga mu ofisi osangayo ki scandals okitegeera mululu tugulekerawo mululu munji tugulekerawo nabuze bintu bitano byogenda okubanga osokerako singa oboze otuwadde ekyebyobulamu otuwadde ekyebi ebula ly'emirimu otuwadde n'ensonga eyobuli bwenguzi ebiri byebiri webi kakati ekirala ekiriko sinza kujja mu nsonga y'abannamagye abantu bano basaddaka obulamu bwabwe basaddaka buli kimu kye bayina okubeera ng'abeera ku field okuweereza. Tebalina ddoboozi, tebalina ki. Mubarak singa kuzimba mu... Bali represented in parliament. No, yo si ensonga. Nebyo siraga na bimanya ya parliament, wawa ino batabaina. Nze ni president wa Uganda, ni president wa bantu bonna. N'olwe ensonga eyo ngamba bwenti, nti Mubarak singa bazimbira mu... ebyokusulamu, ebiri ku mulembe. First class accommodation for our soldier. Bave mmanyara, bave mu uniport. Nze nazaliwa mu uniport, nekulia mu uniport. Surprising, yaka nemi yaka 3 mwe 3. Uniport jina kulia mjina zali wamu. Echi aliwo, eriri mwa basirikala wala wasata wajisulamu. Wachitegele echo. Tisi cha abu vuna njizi wa. Wachitegele. Gundi, toilets, tebaina. Sawa zono chikuwe unye santi, barracks after zina na masanyalazi. Police barracks after zina na masanyalazi. Era ngina kulaika nga nzimba, abasaja ngina bazimbirachi, ama yumba, ama lunji. Nina kwati ya masomera wana wakolechi, basome. Kubanga bwo beranga bali eri batadobulamu bwe frontline ku lwaffe okubeera nga tuba ne security ennungi beta go kufunamu. N'olw'ensonga eyo bajeno abasatu abali mu kaluka neno njagala bawe emirimu era emirimu ejaga bateka mu mirimu eja defense bakome gwanga lyaffe wali yali amboze nakwezo nti wakitemwe anti bali basatu omu ajja kubeera gundi ani chiefu ajja kubeera chiefu omulala abeere deputy omulala abeere nga ye consultant
okitegedde ekyo kakati ebyo bifo bajja kugabana kusinza ku bukugu bwabwe ekirungi nti Bobi banamagye kati Bobi wadde ekifo ekyo saaga nnyo okutunula kisogaga nti banaye Mayambala wadde egasse ne bakandidetisi abalala bakandidetisi abalala bagamba bwe nti nze negatta ddadamwe kyova laba bali abasatu bawadde emirimu ki mu gavumenti yange eddako nammwe abalala bana abesimbyewo kusinza ku bukugu bwammwe mwenamba wadde ki emirimu gavumenti yange eddako era mbasaba nnyo muleme kuzimba mitima nga tuze kolola okulayira bakandidetisi bannanga abesimbyewo abavuganya ku ntebe wa pulezidenti gyengenda okubanga ntwala maaso mujje mu njozeyoze ate bwe mba muzze okunjozayoza temulabira ogenda n'ebbaluwa zammwe ezibawa emirimu kubanga mbawadde emirimu gavumenti yange kino kiri ku likodi njagala okiddemu okisome nti pulezidenti Mayambala wakola kiwampa omulimu okiwulira kino byakubeegaana ndi ku likodi bakandidetisi abesimbyewo mbawadde emirimu ki mu gavumenti yange bakandidetisi muli 11 Yes, sir. So, ekumi yes, sir. Mu government yange. Mu security. Yes, sir. Nabo kusinza ku bukugu bwabwe. Nedda, sir, kusinza ku bukugu bwabwe. Bobera ngo inabo kugumbya mu bya busumba ngapo ya mulimu abasumba abamu besimanyi wabebani aba basumba njaba wa emirimu muki mu ethics and integrity n'ebitongole ebikwasaganya ki okuliowa emyoyo gy'abantu n'okulanga Uganda ebeera n'abantu abasobola okola ki abakwasisa empisa wali muganda wange ali mu bya entertainment ojja mutonda ministry special kubanga Uganda egenda kuba nungi ng'enyuma nnyo akasente tufuna kali waggulu obulamu buteredde nnyo tulina okudigidamu kati kulwa okudigida muganda wange yali mu byokudigida yengena mukola ministry entertainment abega akola ki yagitwala mu maaso simuvola musamu ekiti omusajja mulungi musajja akoledde eggwanga Uganda musajja eyewaddeyo okulaba nti alaga bana Uganda nti waliwo ebisobye oba okitegeera yensonga lwaki nandi agadde amanya gatadde mu kalulu kaneeno abeere nga agafunamu nti afuna omukisa oga implementinga nti wagambye nti kyandibadde kibeera bwe kiti bwabeera nga weddeyo ekifo mu gavumenti yange abasooka okuimplementinga kyakola ki kyabadde alwanirira abo bonna ngenda bawa emirimu mu areas ezo ekisembayo kikyo tunulidde ennyo ekyokutaano kakati nakugambye nti nayogedde ku nsonga mmeka soko ziddemu zirabaawo yesebo kakati bibyo nana byetwogedde bibadde nga bikwasaganya abantu aba betugamba nti betuyinza okuteeka mu kilaasi ezigamba nti bali abod kati nina abantu betaba special interest groups bana abantu beerabidde twaba wabwirinya ntulirekaawo special interest groups be bantu tugamba abali mu kowe eri abantu abaliko obulemu ku mibiri ku bwongo ne ku bifo ebyenjawulo oba embeera ebalemesa okubeera nga bakola emirimu gyabwe ng'abantu abaki abatwita abali nomo oba okitegeera twetaba special interest groups kubanga tulina akano ketuyita gifts omuntu abeera nga talaba naye ng'awulira nnyo ekyo kirabo kyekimuisa ki special interest omuntu ayinza okubeera nga tasobola kutambula okitegeere naye nga emikono gye gisobola okukola ebintu bingi nnyo omuntu ayinza okuba nga tasobola kuwanira mubiri gwe kutuula naye nga ate ayina creativity mubwongo bwe ngaasobola okutonda ebintu bingi oba okitegeera bwa social interest groups abantu abo kati abantu ojagomba kukasingako nga kandidati era nga pulezidenti addako kubanga bo beerabiddwa bwolaba n'ensonga ezibaddewo obrecenti nti covid abaddewo nga atulugunya abantu badde nga sinagenda maaso ku nsonga eya covid ntegeeza bannayuganda nti covid-19 gyali waddala era kyatya ddala abantu covid gyali mawanga amala si byabufuzi si muzanyo si katemba covid-19 waddala era atya ddala abantu nandisabye bannayuganda tukole ekintu kimu tukume social distance sanitizinge tukozese masiki zaffe tuleme zikoowa mpaka nga ministry ekakasiza nti covid takya aweddeyo atusobola okukola ki okukyusa mu mbeera ezo naye tetujja kukyusa ekyo tuyise new normal eno kati zembeera empya zetutandise okukola ki zetugenda okuwangaliramu tutandika ozimanyira nga obudde bukyakola ki bukyali tunabenga mu ngalo tusanitizinge tukeme social distance ekirala twewala okwekwatakwata ku nnyindo ku mimwa ne ku maaso ebifo ebyo ebisobola okutuviramu ki obulwadde obwokuba nga bukola ki butukwata eddagala terinazuulwa n'olwekyo bannayuganda njagala okukulembera eggwanga ery'abantu abalamu tukume social distance tulabe nga twekuuma SOPs nga bwe zilambikiddwa ministry yaki y'ebyobulamu nze ng'omu mbasuubiza nti nga pulezidenti wamwe addako ne mukunoonya akaluka ngenda kubanga ngezaako nga bwe kisoboka bwe kibeera kiganye nsaba okwetonda nyinza okwasi kikoze mu bugenderevu naye nga njagala nnyo okubera nti banega babeera balamu nga sibasize bulwadde nga tebasize bulwadde ate nga tebeesize nabo ki bulwadde nga pulezidenti addako kati okudde ku nsonga yange y'abantu abali special interest mu biseera bino otubadde mu muggalo oba lockdown bannayuganda balina obulemu tebasobodde kubanga balwanira emmere tebasobodde kubanga balwanira service tebasobodde kubanga balwanira facilities ezimu okiraba ekyo kati netwesanga gavumenti yaffe tefunde nyo gamba nti olwaliro kano akalole tukaleese ku lwabo abalina special interests
Obo chitegele echo. Butuga masikisi. Bameka ba special interest betuwa konsidalienga. Olwa ila masumeru gaba special interest mu Uganda. Tegala vika. Obo chitegele echo. Tuga tuga nika kati. Ababana ba chigala. Kati chigala. Anasomachi. Iye sainzo kubanga chigala. Ochula. Na ina maso. Tusingo. Tuize bituinyo tukosachi. Maso. Echikopo uchidawa no chiga ntichikopo. Kubanga uchikozechi. Ochidabi nesinga to chidabi chikopo chinzo kutakola chota gandi chi ndi chikopo atoli atalaba nga awulira ochitegera walu abantu bemanyi nti nga asobola ko na awuliriza echiri mopaka nakugamba omusindo gwempula gule kagwambalasi ochitegera echo katwa identifying it by special interest groups na abantu nga bana Uganda abalala baine bitagunge bana Uganda abalala tuba considering walu abana afaba wala abalina special interest groups baba tuta advantage of abakwata ochitegera na bazala mu abana kumpaka nga baba kwese mtu bita ebyensonyi ko utali kweyagalira kwabwe ebintu badaga atwe kubeko mu mitima tumainti nabantu bana Uganda ngaffe baine de mengale tujina okulanga tukuliza Uganda nga tujukuliza achi awamu special interest groups nabo nyo ba focusing ako kubanga njaga kwa president wa abantu bonna president wa bana Uganda abantu taba ordinary persons benchikirira sebo bana Uganda mbasi bulanga bagamba anti amanya agange za president Mayambala Willy president wa Uganda addako nchikira mu na Uganda era omuntu wa bulijjo ensonga kutulugunyeyo zaje njo kuchikirira wali kirala sina binyu yakubaga amanti kino obakiri obakiri wabula ensonga yekutulugunya ye manifesto yange kyakola ki kyeyogerako akamaniro kange nsuwa ensuwa itegeza ki nti Uganda nsinungi tulino gikwata obulungi nzenga wendo gisikira nga president wayo addako njaga n'abaana baffe abajja nabo bagisangewo nabo bagisikire mbeyaza nnyo mwe bali nyuma bali ddala kulwa Katonda n'ensi yange wewa watobo mnunchi bwetu bwetu badde ye engineer Mayambala Willy yesimbyewo ku ntebe y'obukulembeze w'eggwanga se bwe bali kujja bwe bali kwogerekeri bana Uganda neyanza nnyo neyanza egesebo nawe bali kunkyaza wewa tujja kubanga tudingana nate omulundi omulala mubere bulungi mweraba.